okwanjula n'embaga kukutuusibwako. The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Ndaira simba lero bino binjogera byakumoyo toboyo omutima gwange munda ekukubira nze ne kuntujja omukwano lero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa nze sebaka nyabo Enkanzi yange kabura tariraliralalala ekabura ninzana tariraliralalala empako ya watenyi empako ya wakiki nyowe ne banyita kiki era ngo omukyala Kabasingizi Grace yangambira nti ekigamba kiki nekitegeeza buli jolaga bakwagala tukitegeeza buli jolaga obera ne favor bye bampa simanyi oba kituufu naye nga nkwaliriza nnyo mukwano ku Delta TV nenkubuzako nti ogamba otya bannafe abatulabira ku Star Times tuli ku channel 247 abe40 abatulabira ku Azam mwebale nnyo abatulabira ku Zuku mwebale nnyo abatulabira ku Go TV mwebale nnyo ne free to air decoders mukama basasule mu kyemusinga okwagala eno ye program yo okwanjula n'embaga era nga mune nkujjukizako nti Sunday wedde byo byenyiri bye twalaba embaga y'abazungu ne tulaba ne bali abasinkanira mu taxi otegedde omukwano nga mukama yaseo nti ogenda sinkana omuntu omusinkana wonna lwekyo omukwano tolina gamba nti nonti nze nagenda mu bifo bya bbeeyi ninagenda mu Sheraton newegulira kasoda nokakomberera olindo sinkana omuntu omuntu mukama gwe yakutondera ojja musanga wonna wonna naye nga gamba nti mukwano okufaanana bwenti nga bolaba nyambadde busuuti nga wolaba omukyala Maria's Bridal yanyambaza obusuuti buno alina gomesi aina obusuuti gomesi z'abamama babuza ebyabanyankole ebyabatoolo ebyabanyarwanda basenga bajjaja zona gomesi ezo ezipangisibwa ez'abagole Maria's Bridal ku Zai Plaza level 2 room 4 azirina ne kama nti omukyala ateeke sente mu program eno yoyo City Bridals mukyala Magi nkumatira nnyo City Bridals ku Kamukamu Plaza ku Entebbe Road webale nnyo ebitete ebirungi byompa mwana gwe nga nkumatira kale mukwano gwateeka embaga gowns yatikudde City Bridals yalese gowns ziri embi changing dresses maids dresses zonna zakabi za mulembe okuva mu America Turkey China byonna City Bridals jabijja ku Kamukamu Plaza ku Entebbe Road eduka namba GF34 of course ku Charitas ya clinic wetu nnyo tukola ku bagole tusomesa bagalo okuyiga enviri za bulijjo nazo tuzikola n'enviri z'abami tuzisala n'enjala mukwano gwe yagala okusoma eby'enviri discount bweri kati mitwalo 10 kwe tutandikira ngo osoma eby'enviri okitegedde mukwano jangu Charitas ya clinic tukoleko osoma eby'enviri nawe omugole temututya mujje mukwano nga gamba nti nga letu nagenda wala kankusampulingeko byetino olwaleero Tekujabaawo soko bakaka kiwedde agenda kukanteeka mu booking nali njagala TV bannange nali njagala nange mbereko okuddawuka nga munange nga munayi wenkusampulinze ebitulina olwaleero nkugamba tugenda kubeera nga tusookera wali eri ennamusera mu Wakiso mu maka g'omwami gwe bayita Abraham Lukwago Wankima bannanga ab'enkima mbatumidde nnyo
banjako banakanjako banakafeero banamuddu mwena abenkima mbatumidde nnyo kale nomunaera nga omukyala munnankima munnamwe gwe bayita nakafeero Edith omwami we yamugatako erya Hope namugamba mukyala wange oyina essuubi buli kimu kyolinamu essuubi kituukirira nolwekyo namugera erinnya lya Hope era nga omwami bamuyita Senjibwa James ye yagenze neyanjira omukolo gwabe nagwagadde omuko okulamanya ng'omukyala oli amwagala omanyi nti zagenze wera ssaawa 5 nga yatuuse dda ku mukolo kyobula gwawedde misana ate nga buli kimu taata kye yamutuma akimuwadde omutwalo yamuwadde gwa sola n'alyoka nagatako ebidobo ebirala bingi nnyo olwo omukyala ye ng'akana kwambala ng'akanya kunyuma ng'akanya kuseka ng'agamba mwami wange weebale naye bonna profession zaabwe ennungi omukyala ye accountant omwami ye ku case clinic musawo doctor n'accountant oba okitegeera bonna basula mu kisenge kimu lava erina amaanyi kati kutuuseko omukolo guno tova ku Delta TV tukole nga tukutuusaako omwana w'enkima Pretty Nakafeero Edith. Subi lyange kale lya ku ssente zange tono naye mukwano bwe bw'oba ozirya tezinnumaze oba zonna olya sifayo mutima gwange gugwoweka tukaniriza nnyo mukwano ku Delta TV musawo yaffe eneesooka era nga bwena kutegeezeza tuli wano wakisona musera mu maka ga muzeeyi Lukwago Abraham naye mama bwe tewafaanana ono eyankubira tiwezibula ssebo toddaka ssuubi lyange jangoondye zange tofaayo biiru yange kwenkuwakuze nkola nolyako kinsanyusa bambihani tofaayo biiru yange kwenkuwakuze nkola nolyako kinsanyusa Nakafeero Edith Hope yatamuswaziza namuleetera omwami mu butongole era nga munangabako okumanya nga gye bazze baagalayo baakutta obudde n'obugatto high heels bugulira obwo lw'olijjo ndabe nga bwe weesaze essanyu lirijjula okunzita bwe ndiba nga mpeddemu nze nkimanyi nti olibaawo mpanirire bwe tolidduka nafuna omulungi omwesigwa ssuubi lyange jangoondye zange tofaayo biiru yange kwenkuwakuze nkola olyako kinsanyusa bambihani tofaayo biiru yange kwenkuwakuze nkola nolyako kinsanyusa neewuunya kintu kimu kyokka mutima gw'omukwano ne bwe nnali obubi tewansuulawo omuwala watyo tasangika kale wadde ntono nnyo eryakwezo manyi kyoba mukama wano we yankomya gasiriba mugagga byomere ssuubi lyange jangoondezange ziwera ssaawa 5 nga batuuse bwe batyo taata naye teyabalwisiza n'asindika ttiimu ye eyazze okukola ogw'okugema tofaayo biiru yange kwenkuwakuze nkola nolyako kinsanyusa tukira okugema kubeera kwawula kubako kuva ku bantu ba bulijjo nti omuko babeera bamutegeererawo nti ono muko era ne bamuyisiza ddala ng'omuko olw'ensonga nti abeera alina akamuli akamugemye otulawoline endete tosana obwengeri ng'ensiiti kubanga ndi mu bujjajja bubuno bubiri ndi muzukulu wa mutasinga waleekiddwa ate era wewaawo ndi muzukulu wa nsamba wano ebuwanda mawokota ŋŋamba ndi mulindwa kubanga engabi etuuma n'embwa etuuma era tata nze wuuyo naye kintanudde okujja gy'oli mukadde wange sirumbye bulumbi bazindusi be balumba ate era sobola kuzinda ziba nsanafu naye tata ndi mugenyiwo ze nkokola zolaba obuyi bweno kubanga nayise kimmenyedde saayisi titeetikka mukadde kujjako ng'akulembeza ekita mikisa ekiggo tuke oluyina
bakadde bange ssebo bw'atyo kubanga wano katta nze Salasanja nsudde enkata era bwe gutyo neesansululwa bwe nno buyise bw'omu nsega y'ebika tulabe oba ensonga yo eneefuna agisengeka abatakansi abange ne ziba engalo kubanga se batuwadde saki tokomaga naddira n'ensambya nzijokwa ebikunta tate ekyo kinyiize katumwa omanye ebisumulizo byeno baggulire mbadde mmanyi nti agenda kubeggulira atate yesiita ategeera akamufambo sumulula endingidi kansabe omusumba Kyumulo amutwalire akangwe atutwale ku Mulamugereka amaka muli g'abasumba era omwana yena atafumbirwanga waliwo amafuta ag'okutwala abasajja amafuta ag'okufumbirwa kubanga leero ye anointing mwe tutambula kitange ezo zibangala obuyibweno kubanga mwe tuzza amakanga masomi kinaaba kyekikyo kwebaza olunaku nolwaleero olwaffe Edith ng'aleese omwana w'obulenzi mu nnyumba eno omukolo guno gw'okwanjula tuguteeka mu mikono gyo gwe Katonda atuukiriza byonna tuli baana b'abantu abajjudde okubuusabuusa naye mu byonna nkwebaza olw'abatuuze awamu n'abagenyi baffe abayingidde mu kidaala ebinaddirira bitadde mu mikono gyo okwagala kwo okutuukirizibwe mu linnya erisinga amannya gonna liba lya Yesu Kristo ng'ate mwana wa Katonda. Bwatuse mu kidaala ekitiibwa kya Buganda kyayimbiddwa kiyimbibwa olw'ensonga nti omukolo guno gwa Buganda era guli mu Buganda. Ffe baatuyigiriza Lungereza nti Olungereza nga bwenkoze nga naawe okola nga bwenkoze abe bange bamanyi nnyo Olungereza era bakusemeddemu Olungereza mu bitundu bibiri. abange wanani atakimanyi ti ffe ssebo naffe yatulinako obuyinza kujjako ng'owakana gwo n'osigala ekyesi kuva edda nedda ng'omugenyi bw'ajja waka batuyita ne tujja ne tubuuza ku magenyi ensonga lwaki abaana bawaka emizzi egy'enjawulo giyitibwa ku mikolo gy'okwanjula ngera bwe kyabadde ku mukolo gwa Edith n'omwami we James.
mikadde ababa abavubuka bateekemu engalo n'okusaakaanya ledi essanyu ebeere ku toopu tusanyusa okubalaba bassebo weewaawo bamusa ngamba bamusawo tusanyusa okubalaba bannyabo kifaanaganya ddala n'ekisoose kuliko amakubo mukama tukoze ekyejo tuzijjidde mu mmoroka kama yeebazibwe bassebo aleluya agulumizibwe kristo kama yeebazibwe bannyabo era kyekityo mwebale kujja kama atuyambe ne tujja amiina naye taata tumufuniddeyo akadagala bakayita idifikwini era kasemmanyi waali gyewujja mu maaso awo ajja kweyongera okuba obulungi ajulidde kiruddu oba kanaamumala ajulidde eddwaliro lifaaro hospital taata kajja mukolera taata mbatuukeko mutuusi nange mbawe ku bujala ate lwaki nedda buli omu yeragane kayina waboda yeragana jaketi eddugala obazoza tezibuguma naye emirimu abange tasanisa okubalaba abasawo basebu naba ono omwana taata neewuliza gira ebikolo kale ono omwana twalinga naye kunabisuusa galuzi ng'okolaki atata ze nali nvuga mmoroka ya ssomero naba ono kulinga tokyalabika ku facebook kyekyabaawo kale neebunyala okwewonya bawe its okay bawe ya ate mweyanza nnyo abasawo omugaga yazze ku kyalo omanyi ffe tuba mitinzi lugazi tugaba bugabi omugaga yeyatuwadde ffe tugabe olutegedde embeera bakiwadde munnange bwe bujja oli yagaana okuba engalo oli yagaana okuba engalo embeera bwetyo bwefaana nja kubeera mugumiikiriza mutima gwange ng'alonda enaali mu mukadde wange anti era ne bwoba tobalonze bo weebali yemuze tusanyusa okubalaba bassebo weewaawo bannyabo tusanyusa okubalaba bannyabo ye mikwano era dde bassebo era dde abaana ba ddadde era dde bannyabo ye mukuliko amakubo mukama atuleyambe tulize tuvuga kuliko amakubo mukama atuleese era dde bannyabo era dde bagise era dde iye muvubuka mukadde wange engeri gye wavudde mu byalo by'ebutambala birukalu wanti tulina buzibu na muntu yenna ekyamazima kitange eyo siyinza kutuuka kubanga amazima gali nti ekyebbeeyi bulijjo kiba kya bbeeyi niigira tekubwa ddagala taate ndo tukubye engalo ku kyetulabye kubanga oli alina kyeyaŋŋamba nga tujjamu naye mussaamu nnyo ekitiibwa emmotoka eyitibwa toyota kibina genza okulaba nga saidawo kikikyo konze kale era amaka geego muvuka mutambuze mukadde wange ab'okukyalo kino bamanyiiko omuze omubi gumu ye taata gwakweraga okay naye gwonoonsonyiwa busonyiwadde bo baagaana okunsonyiwa ye taata onneerage kubanga mukama yampa bawala nange nneeragana bawala
era buli omu yeeraga ne kyalina. Akati kabakubuuzeeko weewaawo tulabe owulire ne ku sitidiyo. Tusanyusa obalabako bassebo ne bannyabo. Weewaawo bamuula bamulamu. Mukama yeebazibwe bassebo. Mukama yeebazibwe bamuula. Era dde bassebo. Era dde bamuula. Muli mutya bassebo. Tutya tusibye tubamiisinga. Mukoliko amakubo. Kama tukoze ekyejo tujjidde mu moroka. Kaakati baana bange ab'obuwala njagala mugende mangu mulabe embuzi ezo nga tezinnalya buwulula. Kitange oyo omuvubuka talina nnyo kyamaanyi. Kitange omulungi awatali kuwannanya nsaba taata ompe ku ssajja nga bw'obuŋŋanyiza ate okutuuka obwibweru. Si bya ddala temutyasiddala bya mikolo bukolo. Era omwana tomuwe simu si bya ddala. Ate awo mwe bavubuka tata nga bw'agambe buli omu wayagala wa paakinga ne temutomeragana. Bino byakweraga buli omu yeeraga ne kayina. Ayina engeri gye bannafuya ne banjerega. Mpulira nti abaana b'omukulu oyo balina figa kyevudde mbawa bakape. Taata girabye ate era nendaba ttiimu eziwagira ez'ebulaaya nga Nseno yekka kuba ndabye Walukooti waggulu. Kaakali mukyuke mubabuuza. Tusanyusa okubalaba bassebo. Amiina bamuko. Tusanyusa okubalaba bannyange. Weewaawo era kikikyo. Mukuliko amakulu. Mukama tukoze ekitigi tujjidde mu mmoroka. Era dde bassebo. Era dde nnyo bamuko. Iye. Okakuba ngoloofe twabumanye. Tokadwamu kakuba bukulingo. Mujje mubakwateko otwalireko nammwe mujje mugabituwa ate bakyenda. Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Ndayira simba leero bino byenjogera bya ku mwoyo tobola omutima gwange munda
Gukubira nze ne kuntujja omukwano leero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa nze sebaka nyabo